Kala miyali amani. Abatu sebu gavera mirembogi. Nzo muntu yali ne wangenga nesuza. Nincha zanga abagenyi nenyaniriza. Nimbalisanga ne toke bobevu. Kati aterengera bibantagula. Tumala kwekona. Nswazidwa nenjogebwa. Ngana tijisa. Ogole bwanyuma. Ente nebaleka nebeka banyiza. Chokka n'obuliga baabulya. Songa mubo. Mwalimu abekisa. Naye ekyennaku ettale ly'abalya. Bano abaasigalawo banneefuulira. Bansibye akakookolo ku maaso tebaagala ndabe. Abaagezaako anzibukule ate gwe bataayiza. Banganya okulaba. Ensimbi zange mwe bagula ebikwanso mu bantu ng'olulimi bye njogera njogere nga tebyatuka. Naye nga nabasuza. Ne mbalisa nga n'ettooke bobevu ng'ate evumbike. Abatuusa, abatuusa mwerabira. Nabawanga muwumbo ne mwebegerako, naye kati mwe mumbegerako. Mbu nze mmanyi oba sikkuta. Basoomooza. Bansoomooza. Bankunguza. Bampalabanya mu biwonko wonko, bantwale mu ddungu ng'ate teri mazzi. Baseka. Bansekerera. Ng'eno bwe banjolonga jolonga n'okunvulunga vulunga nga kwe batadde. Bagonda majja tebampa kitiibwa. Bwe ngezaako okuwaana kitange kuba nva mu ntumbweze, nga bankangatiisa, nga bakangazza, basitudde amafumu mbu bantiisetiise, mbu bagenda kunnyiga. Era kino bakiddiriŋŋana nnyo. Nga banjeeyayeeya. Bansunaasuna. Ne bansoomooza n'okunkoona ku nsolo butto nga bwe banjeeyayeeya. Mbu kitange, kitange, kitange. Mulimba. Temusobola kumbeerabiza kitange kuba nva mu ntumbweze. Munsizeemu obukyayi, munneerabiza. Ensibuko yange. Munjawukanya ne baganda bange. Mutwawudde yawudde, mbu tukyawagane. Abamu batandise na kubika kitange. Bagala bannafuye. Bansensule. Nzikwerewo ddala naye muswaluse. Nga ndi ku nkondo y'ekitanda amaziga jjulujjulu. Bo babeera mu kubina, kubikula, mpozzi n'okukimba.
agakota aganene agatavanga mu gwatiro. Kati bampereza bunyoko yalimawa. Mbunze manyo basikuta. Abaana nzadde abawera. Naye emirimu gyabula. Kyokka agezaako yeerandize, kyokka ate gwe bataayiza. Tebajjukira, tebajjukira, tebajjukira nti nabasuza. Basinzidde, bafunvubidde. Banera bize ne Katonda. Anti ne nyumba ze nziraba zirugwa. Oba beesiga ki? Naye balowooza ku baana be nzadde sirina gaduumira. Nkabatemye. Ah, ni mubadde shawo tala bansi.